Abatulaba wamu na abatuliriza mwebali kubanga mchikola icho cha mukola chiti rifunyo kakos fax 256. Samanya gangeze kakos mwebali kubabio nabio mukola commentinga kulaba maboteka ko commenti kusinzira kuchiche tuwa tuogede chija kubana chonga chitukole. La 11 December letugendo kutambula tugende kejinja high level tour and travel agency mwebali nyo mwebali dala tugenda ne mulubiri wa chabazinga. Orudako olwa leno nzize eno mwana watu Helleni Lukoma. Helleni Lukoma onatuwade echo kulabirako. Eri abachala bonna abatuma abaana nga abasajja aba bachala ababeera eyo ng'omwegalira bwegayirizi munange bambinzalira omukazi yenna tasaana kwegayiriza oba omusajja tasaana kusooka kwegayirira omuwa omwana simanyi ndowooza ebyokkolo babi ebyakendedde abayimbi abasinga obungi bwaba nga tebali mu bbaala tebali mu bivvulu obudde ndowooza babuwadde nnyo obuliri. Nene chila landoza, bawa ya niluko mono, muogo wali, mkaza azara alikushua, nti abana bajja kulabirirwa. Nalabye ba Facebook in-laws, ne WhatsApp, ne bani, bali ku TikTok, nga bagamba, banake, chisoboka chitia, umwene naza kumwana, umwako ugumubwe guti, nengamba banake, chichichichilo, na yenga chonache chiri, umwana alitumbu, era jo, nagenzo kulaba ibifananyi. Naba mkole deka baby shower. Na yoma nyoku kole da baby shower ngomwana wa mwaka gumu. Kawa katonda. Se ya kasoso chikola. Lwa kubanti munangi. Helleni Lukoma ngabo manyinti modo. Aine miaka satu mugumu. Yazali wabili musatu mwezi gwari gwa kuna. Omwaka gwaruku mwenda chinana mwenda. Aine miaka satu mugumu. Nga shibaji ya wezeza jebufudeko. Kati wabasa ze wazari. Akube full stop kukuzala. Ademu muziki. Lockdown yena ajikoze semu wangu. Gendo kufao bate bivuru next year. Yanga alikiria. Awa inzo kubake ya baze. Ntiyobana atele bivuru. Sawa yona. Obana kawere ujia kubabu wedemu. Ademu asabule ndongo. Onajukirwa nyokuru imba lwele ya kuba. Lubai tolinye ya maje. Nenyimbe ndala nyinji. Nyomwaka kwa bili esatu yali hata nsokuhuli kika. Onono dansa mramba. Chokai che unyisa modu. Atemu vya fashion imuka. Noruecho. Dekatuleme kugamba anti omwana ya ziza mangu kumwana. Fechetu ino kusanyu kirage masanyu gabulangiti. Atene chabaza. Inzo kubaya yangu ya azari. Shiba karunji wali looze za kugamba anti katika ngende mkuzara. Nganemba zikadi. Ngana magumba degacha asobola kusindika. Ngono yeya bivamu da. Kuchitegede. Badendi yao ngandawa Khalifa Aganaga. Khalifa Aganaga ya genze kumukutugwa kwa Facebook. Na posting anga asaba Bobi Wine. Okumukiriza ade mwaka imba keke yakuba mu mwaka gwa 2008 keba itobululu tebutwaula akayimba kano kali kalunji eranga kaina message je kasindika eriba na Uganda boli yao nabalala bonna abetaba mukulonda mukasera kano electoral commission tesobola kosa kayimba kana ka Bobi Wine olwensongo olwede candidate na nkwade mulimu message nunji basi nakusoka musasula. Bali okeba kwesaka imba kwa singa baba baina message jebagalo kusindika eri abantu nti obulutebu baawula mu kaseera kano ategereke kabulungi nnyo nti yasala dediro oluvanyuma lwa kadi ndoze ya nupu obutajimuwa nanyiganyiga mwao ane yali teyali serious kubanga omuntu abali serious ngoline ku ground koli abantu baba wanawe kadi kali kali fate ya nyigambo nyizi nanyifuna akasajja ku mutima naga. Ndoza kansale dilo katinada mwena ale mdaba ba wana bulichesera. Bobi Wine obaddo ina kumusabira ku Facebook. Wandika otukirire balo yabe obasicho olabe manager we owa Bobi Wine omugambe chichi choyagala. Si kumusabira ku Facebook. Bobi Wine si wa Facebook noluimba loyagala okuddamu odukola remix. Si wa Facebook oluimba luina nanyinirwo ate candidate bobo yagala dukola remix gende wa manager wo muyimbi. Togo yogerera ku Facebook sikwali ero luyimba no maro rudda munze bwe mbera nga nze manager Bobi Wine nkutwala mu koti kubanga tuba tulina na copyright nozo chitegede Khalifa oba abaddo ya gala views oba abaddo ya gala likes boboli serious ngogenda kudda mu luyimbo olwo echo cho yinokola abayimbi mulekerawo kuisa mu amaaso abayimbi banamwe abali ne nyimba ze bakola no lwegombo dwagalo dukola no lukola ngata kuwa authority no ruddamu no ulirango kuba kujoga wakiri mukubira akasimu omugaye muganda wa kino na kino na kino kiri bwe kitina ye nkoze ntia nalyo kagwa ga head bwatakwa ga head obo joze kako chikolwa cha bujoze echo sikikiriza wamamwe bale ababadde bagenda maso no kuwanga mutuuliriza amuno kutugoberera ku kakos fax 256 tuna dingano rundi.